sigue na kwenye kwa kusoma huko. Nzikiri kwa kwa mwenye. Ruke sule muka tingeze kwa mwenye. Waliko mye kwa kwenye kwa hivya. Awe nime kwa ya nizomeza ita wo. Mokazi wea niza besi na moruto. Neye kwe kereleze ita. Nga agama ntika. Bwana kumukama na angoze. Muna kuzea tulia kukuzi ya nyeso jibandu. Abantu wazimu nyo. Otandika na chiti wa nwaga mwuzi. Oyizo kumera mwantu. Nga mwuma kungizi mbaga yu. Banangi mbaga yu. Banangi mwanyuma. Bane mwana jari. Mwana jari. Mwana jari. Omkuna vina. Waita mwende sange matandiko kumbuzi. Simuji kata wangu. Yatani soku kumangula. Kumwele za kumyembe. Yatani chitiwa. Notani kukufune soji. Tabaka janye nyonga tocha akarabasa hawa. Hili abaka janye. Hili akatawa unendi yonongo. Hina mwana mwana waka janye. Nga noma nwa kubia mkuli za nato yomulekenu zena kula na ye. Bwato nakawanga ninga manyino kulabizanga mukuru wetali wo nagaraga kwe kugenda kugola wanno wanno va kumere ya mwana wa fe ho ya mwime somba yele gaba tumeka taenda kuzali ya mwana Elizabeth Ena kuzaa changa. Ngalini ya chama kero katichia. Ho. Siye mchaya msuma. Atula kuchitutu wako. Wabela nga muna kumbu. Tule yu madeka. Na yu ino kutule wala kurama. Nyake etenu toto oranga. Kumi toto oranga. Kumi neta kuna tola. Ali. Kutuka nga noma miwa ya guamu desuri. Malaika ya munga ni mkazu wa vena kuzara na nanti toni. Kota gende malaika ni makutumie. Bakutumie wa Zakaria. Nesi Zakaria wa musumba. Bakutumie wa Zakaria. Eri mkona. Na ye Zakaria. Zakaria inkati. Kwa Yesu inga robote kena mwamba. Sama kine zge chote ya Zakaria. Omongo mwongo sate omu kwa ate mkwa. Ebisani wabeno omuka mwuka. Engini wewe kulendi. Wabu wakani kukulia. Anu wewe kastoma. Neka tawari kastoma sawati. Katu mkuliza. Baku tunye wa Zakari evuka. Na hende Zakari enkande. Chumwa langu omuze nyo la kwa tuwa nebena mchala wa. Mchala wa akande ye nyo. Umi akande. Malaika na mwaga tibosa akana yetu na mwaga. My name is Angel Gabriel. Bala mpita malaika Gabriel. Nze tibambule miaka. Nze leta miaka jeba nabio jituwana. Katuna tumeka mwenye uro. Katuna tumeka mwenye uro. Eleje mkama na mwenye jituwana. Tamu nama ntima mtuwe kuwa malakati. Adabuzi. Gabriel ya sanusa. Gama tu Gabriel ya kulize. Ninache nasama. Emia katejingo wa kuchama kino. Chifuare changi. Chifuare mwenye ya Yesu. Zakari yono. Ya diskasi nanga mkwane usharawi. Namu gamba sweet totia. Banababa njo mwana sileba kuwasa. Nje sana na mwana kati. Na wala mimi hapa je tupuseme. Nje ntia makazi. Ero ni mwana yima ntia makazi basi. Na mke baita bazira. Kuma mkazi na mwana kati ya azara afa aganti mwana la. Kwa mkazi. Nema mwana kati. Ero sito ni mwana kati. Tetumela bayaza tena akuma aganti mwana.
akoze erizaba kitumuyita muzuule yandibadde agati bwatyo mukama bwatukoze kyobaa omukazi gwe demamaanyi omwanyi wobabanga ebyomukaga bivaako kati wetandika ogenda ekyayi bayibuli eyogera nti babiri basingo tasobola kuvuga nga yeyagikula ebisumuluzo era biwaggwe ne mugenda ewaabwe nga yaguza ebintu ebituusiza kuntu gwe n'otuuka banyabaga ti omuko akaluulu omuko ayingiddewo bannange okwezaalira naye omukyala tasobola kutta kyama ekyo n'agambanyana nti nze mbigula abakyala mwebalekola kintu ekyo mwegaleza mukama wotereekea omu bwanafuwa katonda agenda nasigadde zaakaya yali atandisa okwongeza ebirimi ate fukaddiye eyindimukadde nnyo aleeta ebirimi emukyala nga akaddye nnyo myaka malayika gamwe namuga nti ebirimi ebyogezanga nga bali abakkiriza kubanga osobola nokalima nti oyo mweyo yakuseeko nzitonyogerezaku birimi togenda kuddamu kwogera paka ngamira tebaddewo oba nyina mweyogera ye eri abeyogezayogeza ne baba n'ensonga ne bagamba ekyamagalo tekikyakusaana ebyo ebirimi ebyo bamwogeza katonda agenda bigamba okuddamu okwogera paka ngweyo ekyamagalo nga bazaalibwa mu nnaku naye kiruma nnyo nga wali musanyu n'oyingira ennaku kidemu nyange kiruma nnyo nga bazaalibwa mu nnaku naye kiyitirira nga bazaalibwa musanyu wali otambule musanyu onga sale omulala najja n'asalako n'akuyingiza ennaku gyobale tomanyiridde buli omu abadde akuyita mugole kati babuuza omwana batandisa okulangira okujjuza toilet nze ndowooza nti ajjuza toilet yalina abaana omuntu omwana agikuma nga tena gyeraga mukitereeza ekyo temudamu kyogera kyakusibu ajjuza toilet tunaba ntomaze kulowooza alina abaana n'atalina ani ajjuza toilet oyinza okusanga omuntu nga munaku wafe nga tewali amukubye naye ngaennaku emukubye byonna byabadde alowooza tabiraba essanyu lyabadde alinga omulaba alikuddemu ate tagenda kweraguza eriyo abantu abaguma nagandeze katonda nali simwagalako mwana nali mwagala kuntwala muggulu oba mwana alimpampe oba tampampe kwegaleza yesu kwakitegere kyenjogedde erizabesi yali alyawo omwami we nga takyabibeera nako kuno yajja tayogera kuluno yajja ageza bugeza omukwano guzeeyo mu muto guzeeyo gade gwatandikira bali mukuzanya aloza nti byakuzanya nayogeredda wa amunye nyogedde tamunye nyogedde tamusekutu tayogera kyayagala omwate gukyayogera bali mide ekisenge kati eriyo batandisa okula batuuseeyo kandi batuuse awo twekitingewo elizabesi naabala omuto
Antonio, toma, David.
sibyawula nagenda byobyabifune kubanga era olina okulaba tebizitolasi nze kankikonzemu nagamba owayo omuntu agenda nanywa ku ddagala bakulaba mulanyini nga bagale banna kubaleesa okunywa eddagala lwanyenze kinyuma eriyo ekyamagero ekinyuma eriyo miraka enyuma nga tekufaanana olina kusanga ku motoka yakuze nti nganye nnyo naamulaba nomugamba nola ogumiriza kulegereza mukama bwotereesanamba kinyuma n'osanga omukazi nga elizabeth nebbawe bwagenda nti emyaka mingi nga gyeyo ebbeere oyo ate yaba bimwabwira omwana bwaba akabidde mumugongo totawalamugyeyo ofuna muliisa kubaigaleza yesu obotegekea ewe awozaaga naye kinyuma eriyo ekyamagero ekinyuma waliwo azaala nga takuliyeti nga sitoli basawere banyo eriyo azaala nga takola headlines waliwo atoola ekyamagero nga ye ateekwa buteekwa agenda ku flota page mugita flota page oba flot page katonda agenda kugikunteerako mu linnya lya yesu katonda agikuteekeko mu linnya lya yesu kinyuma bamwetegereza nga ali bulayini buli amubuuza nga talwawo muddamu munange bwati omukama bwe yakinkolede tagamba nti bayakitukolede kubanga baawe yali ekivangudda okusinziira ku mboozi yayogera ne malayika baawe yali yakowa dda naye nga omukazi yagala okupowa kopowa abewo bweka bagambe nti okaseja kawuga ofumiwa byonna bona bye baagala bwe baba boogera naye bwesigala ngaokkiriza nti omwami waagenda kakawala sigala ngaokikiriza sigala ngaokikiriza okukiriza si kwa kyalo okukiriza si kwa famire nekino kankyogere buli atanafa kyandidde etwongerako kinyagire neibawo naye naye abantu basatu obajje mutulo obagambe nti buli atanafa mugambe nakko kutandisa okweba malayika jja kubaigaleza yesu botinekinyamba buli atanafa waliwo malayika anatera okujja gyoli akutegeze nti okwegayirirako kuwulirwa obadde weegalira mukama obadde weegalira ku ki nyina amawulire amalungi katonda kasula sala mukasasa eriyo ebintu bye nazuula ebitali muggulu namba wa muggulu teri gwalika namba tu muggulu teri dasibi katonda tasiisa abaliyo babeerawo mirembe na mirembe baganda banga basiraamu bebasinga n'omutegeera bagamba nti yakkiriza yesu okufa yamutwala mulamba na kati jjale mulamu naye ganjogera nabo nayesanyuka bamwita abanna onanfa ewuweere yanoleyakuba obukulizi wano bwenasabira otaa ani yakuba obukulizi wano kyeni ayina eddala ebyobusiraamu yenjagala ani kyenna yaŋŋamba nti yesu mulamu tiyagomba kufa yaga nti alla yamusikula namutwala mulamba nemugamba nakatafanga nagamba tafanga nemulamba olese mukadenyo naga nti aa yesu takajiwa kubaengereza yesu obotenaekiŋŋamba nemugamba nze kwenzikiriza akomawo nagamba nagagwaŋamba akomawo
Chapo, que a coche tufu. Me iré a la mujer, a la mujer.